Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video nakko olwaliro njagadde mbawe ku ddagala naddala mmwe abalina bye mutunda. Nja kusanga omuntu ng'ayina emmotoka ye ng'agitunda oba ppiki naye nga tugeze emmotoka eyo ng'ekulemeddeko nga bajja ne bagirambula ne bamala ne bagamba katudde ne batadda nga bakoma kugirambula emmotoka eyo njagadde nkuwe ku ddagala erigenda okuyamba okubeera ng'osobola okutunda emmotoka yeeyo oba ebintu byonna ebyo ebitundibwa. Naye wano tunuulidde emmotoka kati emmotoka eyo singa ebeera ekulemeddeko ng'oyagala kugitunda nga bwe nasoose okunnyonnyola eddagala nasoose okuteerayo ku channel yaffe eno Kyayiti eryambulula emmotoka eyo. Kati bw'obeera omaze ogyambulula bulungi kusaba obeere ng'okozesa eddagala lino ligenda kukuyamba okutunda ekintu ekyo ky'otunda. Nkusaba ofune akatunda akakaluba. Ku katunda ako akakaluba oba mu butegere obutunda obwo obukaluba funako bikoola. Njagala ofuneko bikoola. Osobola okufuna obukoola buno obubeera bwakavaayo obwo obubeera obuto obukoola. Bw'omala okufuna obukoola bw'akatunda funa ebikoola by'omuwanula. Bw'omala okufuna ebikoola by'omuwanula funa ne bwangu. Bw'omala okufuna eddagala eryo nkusaba oliteeke mu bbaafu, nkusaba liyenge bulungi nnyo. Bw'omala oddiyenga beera nga olinaaza emmotoka eyo gy'ogenda okutunda oba ppiki oba ekintu ky'ogenda okutunda naddala ekyo ekikulemeddeko beera nga onaaza ekintu ekyo. Kugambye wano tunuulidde emmotoka beera ng'onaaza emmotoka eyo ginaaza eddagala eryo oteekemu n'ettawulo mu ddagala eryo siimule ne munda wonna mu mmotoka. Ligenda kuyamba emmotoka eyo egenda kutundibwa bulungi nnyo. Abanajjo girambula ogenda kubeera ng'ofunamu bulungi nnyo agenda okuba ng'akuwa ssente. Emmotoka eyo beera ng'oginaaza eddagala eryo nga bwe nkugambye. Ekirala eddagala lino era osobola oddyanika ne likala n'olikolamu ensaano nga likaze bulungi. Ddira eddagala eryo ligatte wamu bulungi nnyo likolemu ensaano. Bw'omala oddikolamu ensaano osobola okubeera ng'oliteeka ku muliro, teeka ku luggyo oba kabaati amanda g'omuliro obeere ng'oyiwako eddagala eryo obeere ng'oyogera ebigambo bye ngenda okubuulira. Kati bw'obeera onaaza emmotoka eyo oba ekintu ekyo oba bw'obeera olinyookeza bino by'olina ebigambo okulaamiriza oba by'olina okwogera. Oyogera bw'oti ogamba nti kano ntunda emmotoka yange nsaba omuwanula gumpanulire bakasitoma bajje bagule emmotoka yange mu bwangu. Bw'otyo bw'oba olaamiriza kigenda kubeera kirungi nnyo. Kigenda kuba kikuyamba ekintu kyo ky'otunda kigenda kuba kivaawo mangu. Bw'obeera olaamiriza teekawo ekyo ky'otunda. Nze wano ngambye emmotoka ne ngamba nti kano ntunda emmotoka yange nsaba omuwanula gumpanulire bakasitoma bajje bagule emmotoka yange mu bwangu. Kati gw'osobola okuteekawo kyonna ky'otunda kigenda kubeera ddala kirungi. Lyeryo eddagala ligenda kuba likuyamba okutunda ekyo ekintu kyo ky'otunda nga kikulemeddeko. Kigenda kuba kitundibwa bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako. N'ekirala likinga video mubeere bulungi. Mweraba.